Ngambye ngeze kaizi nkwagala nnyo oli mukyala mulungi era webale nnyo kubanga olaba shows zaffe zino naye sinagejja just engoye ze zitonyiye sinza agezze ngoye nenga njagala obabuuzako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh drum roll eri bannaffe bino basinga okubanga mutukubeera ku wano ku Celeb Jazz tugenda kutandika obbagabirayo ebirabo tugenda kuddamu tukole merchandising omwaka guggwako tubakoleyoko zetwandiise t-shirts ne jumpers nga oba ojagala just kyolina okukola kikimu kyokka just kugenda mu inbox yange nonsindika ngamba njagala nosasulayo ngowe ekyebiri ne tugikuweereza mu nsonga najo tugenda kuba tufuddamu okufuna ba agents baffe mujjukira nga twakikola mwaka gwa 2018 ku channel yaffe eri gye babba kuno tugenda kuba tukikola wano wapya tubere nga ate tubatuusaako merchandise just tuzitimbe wano wabeerewo esaati wano wabeerewo jumper nange nga nkikubye so that you can avail yourself with a Celeb Jazz jumper or t-shirt wherever you're going to be watching us from. So for the diehards of Celeb Jazz, diehards wa King Smith, ngenda kuba mbatuusaako ebirabo bino byonna gyonna mu nsi gye muliko beere mu America, whether in the States, you are United Kingdom or England or London, Saudi Arabia, Middle East, here in Uganda, Kampala, Kenya, watu wa Kenya tumemasalimia sana, asanteni kwa kutuwatch. Yes, kwa Celeb Jazz, thank you so much for watching. We give the glory back to God because you've loved us so even much more than anything else. So munange nono omunaku oba omwavu oba omugagga tawoneka naye waliwo omuntu omu eyawonye munne mu nsonga z'okulaba mbuno mukyala we yavuddeyo n'amusaba n'amugamba nkwegayiridde nkusaba nze nga Angela bambi Lwasa weesonyiwe Diana musonyiire ddala kale waba yakusobya musonyiwe kuba nange kinnuma bulwendaba oyogera ku Diana nenkola ku TV oyogera ku Diana nenkola ku Celeb Jazz oyogera ku Diana naye omuwala oyo yakola kiki yakuwa kyesikuwanga Lwasa Lawrence omukazi watuka okugambira ekyo bolooza abatakoye nokimanya bino Angela tasobola kunoba wa Lwasa neddaddala kyekituufu gundi kyeyaleka mu Lwasa Diana tukyebuuzeemuko nawe wandaba kyebuuzeemuko ko omusajja kimbibiri ayogera ku Diana kimbibiri nabatanzi kimbisatu nabatanzi ekyo nyina atanzi yakyusizza emmotoka wadde okimanyi Lawrence Pajero Lwasa gye yamugulira aba yagitunze yakoze kyagikyusiza ennaku zinaavuga gundi Kawundo nina kunyumiza inasanze gundi inasanze Florence Nampijja olaba ku luguudo lw'e Masaka olukadde abalumanyi omanyi kati nekyaita nnyo wabeerayo nnyo bibi road block bikyate batawaanya shekede kati oyita nooti ku lukadde n'ogwali ku poliisi ne bakebera n'oyunga shekede kati olukadde olwo luyitamu n'ogenda ne lugwa eri ku Jomaayi ku estates eyo shekede Lawrence n'oyita n'ekyengulu bwoti n'ogenda n'ogwa ennalumunye so nasanze Nampijja abakazi be batuwanimira mu mmotoka naye Nampijja mu Kawundo ne ŋŋamba kambuuzeeko ku mukulu Freeman Kiyimba mbuuzeeko ku Dr. Tiamale mbuuzeeko ku Simon Kawalata n'abantu abafaanaganako ng'abo we bato kubanga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh era twagala obeebaza emirimu gye mutuusaako engalo n'okulaba muno bannyinaffe mubakozeemu omulimu ogw'amaanyi. She was putting on black, emmotoka gyavuga ya black nga omanyi kati ye mweruyerumukko nga she's brown in the car neŋŋamba awaayi nempitirawo awo bwetyo naye nga finally Diana Nabatanzi awonye omukulu amanyiddwa nga Lwasa oluvannyuma lwa Angela okuvaayo n'asaba Lwasa yeesonyiwe alekerawo kubanga ayogera ku Diana Nabatanzi ne waba ku interview kuba yagambye kati kigenda tutuuka ekiseera nga munnange Lwasa ologootana Diana Nabatanzi nga netubeera mu buliri mufo ky'okuyita Angela obeera oyita ani Diana Nabatanzi ovuga ekyo ekintu bwe kito kibeera kibi nnyo soana kubanga nkola ki nga nkikiriza. So amule gano gatuusewo oluvannyuma lwa Lwasa ne Angela okubanga alina ka video akamu ke babaddemu wali ku Facebook page yaabwe nga bali mu kakola era nga bano munnange badde bambadde t-shirt za yellow nga boolaba era nga bagezaako okola nga bakola ki nga bayiraga omukwano wano. Angela we yavuddeyo n'agamba Lwasa bw'aba oli Diana mukyala munnange bw'aba nga alina ekintu kye yakola nange nnyamba kubanga ekitali ekyo ngenda kwevaamu nkole kinnobe ngenda kunoba kasitata weesonyiwa Diana bambi musonyiwe bwe ziba ssente kale nze nja zikola nzikuwe kuba kino kiraga nange bwe ndiba okedde ku makya n'onkyawa oba ne twawukana kyezanga ogenda kunjogerako nga bweyogera kwani ku Diana Nabatanzi. I think nooza omukyalo ono alinamu kukategeera si Lawrence alinamu ku sense era abakyala mwe njagala obakubira omulanga if you're out there and you know you have a man nga musajja otagowinganga over baawe
kyenyinza okugamba kikimu just go ahead omutuuze omugambe mwami wange nkimanyi omukyala nagundi yansooka mu bufumbo buno naye njagala okukusaba ofune ekitundu ku mutima gwo omusonyiwe so that abantu balekera okulowooza muno oli yakusigalamu kale waba teyakuwa nze nkuwadde bweba teyagaana okukuzaalira nze ngenda kukuzaalira enjo amagezi gegenda okuwa funayo olubuto funa olubuto mubyamangu mangu awo kwata Lwasa Idol akufunisa olubuto yomwerabize Diana because yakandoza Lwasa ayagala kuzaalako muwala akola ku Chiku TV ekitegeera Lawrence natafuna mukisa ogwo so funa olabe engeri gyokola ki gyokikwasamu awo kubanga n'okunoba tekijja kukola makulu because omusajja yakasasula ebintu ewammwe so n'ogamba ate onobe ate kijja kubeera nga kikoze kikigiraawo so Diana Nabatanzi congratulations kati kansubire ogenda tandika obulamu bwo nga tewali wakutawaanya obeere wakabi nnyo obeera ate n'okusingako awooli kubanga wawonye ekyokoola ky'omusajja wawonye ekintuntu abantu basinga gyadayita ekintuntu ebigambo si byange ebigambo by'abakazi wawonye baaba olaba omukyala yavuddeyo nekimanyi Diana nakubyemu akafaananyi nga neeka vidiyo kaneŋŋamba watya Diana Nabatanzi nga yakubidde Angie essimu n'amugamba gamba baawa Nelson okimanyi ekyo kofe bannamawulire tukola research Diana ayinza okuba nga yakoze research n'anoonyereza n'amanya ebyafaayo byani bya Angel ontegeera bunnyo ate Diana ali connected kuffe bakola olugambo kati n'akubira Angel n'amugamba nti nno Angel gamba baawa Nelson bata Nelson wangenda kwogera ABCD&D okitegedde bunnyo kubanga luli Lwasa yali atiisatiisa Diana katukuno Diana yeka yatiisiza Lwasa anyways eyo nga tuvuddeyo ebya Grace Khan wabitegedde Lawrence Grace Khan bamugulidde emmotoka mpya Mark X yafunye omusajja omu ku mugagga w'omu Kampala omu ku munene w'omu Kampala Grace Khan anyirira yafunye ettama eriiso laavu enyiriza Lawrence bannange kati nze manyi lwaki wafedinga ajati mpozi kafyu ne loko ne luyatambula right owaye mwogere linnya ne Lawrence bala Lawrence olaba lockdown yasoka watambuza omusajja omukazi omujja eri Entebbe mulete Kampala kazi sajja mmwe mujoga so munnange Grace Khan okunyirira kwaliko laavu yokayoka yemunyiriza era yeyongedde okubanga anyirira nnyo yeyongedde okubanga munnange essanyu limwongera okumwevuga Javaana okuva we yafuna ekisajja omu ku banene b'omu Kampala gwe sigenda kwata okukiriza mannya omu ku bagagga nnono aba owninga akeriza omu Kampala kati yapepeya n'omukyala amanyiddwa nga Grace Khan mujjukire muno Grace Khan bambi yayita mu nnaku nnyingi nnyo oluvannyuma lw'omukulu amanyiddwa nga Kojja Kitonsa okuvayo n'awasa ate omukyala omulala ekinyankole nagenda nakikuba embaga gye twandise okuyinjirwa bwe bavaayo ebintu tebyagenda bulungi wa Grace Khan n'ebigambo ebyamwogerwako ne bagamba simanyi n'ekisiraani simanya biki Giovanni Luzina n'amwogerako ebigambo byali bingi ate nga ffe bakazi bannange kambabuulireko bwe bakwogera ebigambo ggwamu amaanyi n'owulira nga obulamu bukuluma n'owulira nga tokyeyagala tokyasobola tutambula mu bantu wavaayo omuwala n'agamba Grace Khan simanyi engoye ze yagaana ozimusasula kwegamba ebintu nga bingi bipayiringa up but sosolya bw'atafa atuuka ku lyengedde so munnange gikyagabanga bwa mmindi Grace Khan yafunye amwagala yamugulidde emmotoka Mark X kapyata modo 2014 gyamugulidde so katumwagaliza ebisinga era awo tugenda okuba nga tusinzira okuba nga tukoma olunaku olwaleero because time etuliridde empiga naye nga ate amawulire gotukyalina mangi so mwebale nnyo okumpuliriza Diana nze njagala okukongratulatinga because wawonyera kuliikira ddala ne Grace Khan nawe njagala okukongratulatinga upon getting a new man akwagala atagenda kukulabisa naye togenda sipiidi oganda nge Grace Khan togenda speed genda mpola go silowule go silo nnyo osobola munna ate nga weetegereza ensonga zino Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njagala babuuzaako banange abasiraamu Idi Mubarak ate bannamwe mwena n'abalokole Mukama yeebazibwe kansube muli maidadi musaana mwebaze oyo asinza okuba nga akukuuma okulaba nga otuuka ku lunaku olwaleero buli lwozuuka ku makya Lawrence nga wakazuuka bwoti atisi kwata mu fego ogambe alhamdulillah oba ogambe Allahu akbar oba ogambe Mukama yeebazibwe oba Mukama weebale olw'okuba muno akutuusiza ku lunaku olulala ate okuba muno akuwadde at least embeera endala y'okuba muno chance to live okitegera bunyo naye nga mu mbeera
mbeera ngezo njagala babuuzaako bagamba musirye mutyacha kabinye kyemukola kuba mutugoberera no ku Celeb Jazz. We can't thank you enough. Twagala okubebaza twagala omwaka guno nga tegunnagwako twagala emitwalo 10 weddu tuli mitwalo 6 mu 10 twagala omwaka guno nga tegunnagwako tubasaba mu subscribinge mu sharinge mu buli kyemusobola okukola mu kikola okulaba muno videos zino zitambula ate naffe tujja kuba twesiima nnyo okulaba muno tukolaganamu nammwe naddala waliwo mikwano gyaffe abali mu mawanga ag'enjawulo. Thank you so much for the love. Abali e UK, abali e England, abali Switzerland, Sweden, thank you so much for the love. We love you so much. Love yaffe nammwe eriwe tesobola kutuka because twesuubiza okuba nga tubatuusaako ate ebintu ebyenjawulo wano mu ggwanga lya Uganda. Ne munnange nsonga za mukwano, nsonga za kusikangana muguwa, ngema nsonga ziri awo ziganya okuba nga zikutuka. Tugenda kuba twogerako ku mukyala Diana Nabatanzi ebyalema Diana Nabatanzi okukola Angela amaze n'abikola era bino kwe kuli investments ez'enjawulo. Talinze kulaba musajja nti amulangira newankubadde embeera yavuddeyo nebanga ate ngabawo nabe ayagudde mu baagalana bano nengenda kuba nkolaki mbyogerako maaso awo. Naye nga munnange omukyalo ono ndwagezaako okuvisitingako saizi awali emakindye ngaemulaka video ako nga tuli mu motoka tugenda. Omukyalo ono batugambye muno yatandisedde okuba nga akola investments ez'enjawulo era zino ng'azikola okuva ku ssente za bbaawe amanyiddwa nga omugagga Lwasa. Omanyi bangi nnyo ku mmwe mwagala abasajja balinamu kasente abasajja abakozeeko wabula ensobi abakazi gye musinga okukola eryemu tino when you get rich men mwerabira nti nno weerabira gye wava weerabira ennaku yo ne weerabira n'ekyakugendesa mu bufumbo obwo. First of all bw'osanga omusajja omugagga muzaalire omwana abeere happy mulabirire abeere happy muwe massage mukkiriza agende mu sauna tomulondoola nnyo. Sometimes you my friends my sisters mukisusa nolondoola omusajja wano wali gamba nebira nga omusajja mumazeeko emirembe ate ekisembayo add on something tukiyita value addition. Musajja baako kyomwongerako mu ngeri zonna either mwongereko in terms of ideas, in terms of money, in terms of creativity, in terms of capacity building. Ontegera bunyo nti buli wokikola ekintu ng'ekyo omusajja agenda kwongera okuba ng'akola ki ng'akuwa respect oba ng'amanya muno omukyala wange mwagala oba nga ne love developing. First twaganya omukazi anyina kyakwongerako biza okuba nga takwongerako mu ngeri y'akasente naye ng'akwongerako mu ngeri ya ideas ng'akwongerako mu ngeri y'okukulaakulanya kwegamba ng'akuzimba nga si just koza kwena kuzina kazi tetukyabakiriza koza ngoye tetukyabakiriza nnyo okufumbafumba because tubeera n'abakozi ewaka abatuyambako ku mirimu egy'enjawulo. So bw'oba ng'oli mukyala ng'oyagala omusajja katongezo ogayagala nga Smith onfunye ninamu kasente kange nkozeemuko kasente embeera gamba eteredde olwamusibe buli obwedde twabeeranga mu ghetto nyamba akasente kange okadeveloping financially. First of all ngamba ne katomanyi baby twetaaga tuguleyo kawo embuzi tuguleyo kente tuguleyo akataka ebintu weebityo sente ate tuzirya nnyo sente tuzinyumirwamu tuyambalamu nnyo ngoye za bbeeyi soke twerumyemu kwano such kind of things. So mu mbeera ng'eyo bw'obeera nga oti mu mbeera ng'eyo omusajja ogenda kuba ina kyomwongerako. So kikyengezako bagamba omukyala amanyiddwa nga Angela yavaayo nayanjula bbaawe amanyiddwa nga omugagga Lwasa sometime back era nga omukolo gwali maanyi nnyo twagulaita no ku Celeb Jazz kutuba gutuusaako wabula omukyala ono bagamba okuva we yafuna Lwasa oba okuva Lwasa yamufuna obulamu bwa Lwasa bukyuse ettamiiro likendedde. Lwasa takyanywa nnyo mwenge nga oli we yanywa okyogere nnyo okuba amabaala kukendedde newankubadde maggale manya agaga wasobola okukola bupate bwabe naye Lwasa takyali pate animal nga oli wabula ekyasinza okuba nga kisanyusa omugagga Lwasa ogavayo nogamu nebyalema Diana Nabatanzi Angela abikoze. Omukyalo no yavuddeyo n'atandikawo restaurant mu saizi ali emakindye n'agamba saagala ongulira edduuka lyangoye nga ewakola Diana Nabatanzi njagala nze ompa akasente I invest it then I pay back your money. So yadde nga amusabye loan. Omukyalo ono kigambibwa buno yasabye Lwasa obukadde bwabadde obukadde 5 bweddu nga buno yabumusabye mu ngeri y'okwewola akasente era yamaze obbumuwa n'aggulawo ekifo ekya restaurant awo emakindye ekigenda okuba nga kikola emmere. Manyi bintu business tulina okubala ne business ze tuinvestingamu. Sometimes we investing in business nga nkengeza engoye abantu bayambala engoye buli kanaku okitegeddeo nnyo naye ate engoye zo noziseera nnyo ontegera Lawrence bwoli Lawrence owa t-shirt ye agitunda mitwalo 5 gwe giteeke kwena kitundu kasoba ng'olyako emmeka 5 okitegeera Lawrence emmere by the way you can't live without food okimanyi Lawrence buli kanaku abantu balya buli kanaku abantu banywa. So yatandisa restaurant ennungi enyawo emakindye naye bakoze agreement between Lwasa ne Angela nti sente Lwasa ziyawadde Angela she's going to pay back this same amount nga mulimu amagoba ga bukadde 10
after a period of 5 to 6 months. Omwaka guno gunagwerako Angela yasuubiza Lwasa ngenda kusasulamu obukadde 6 okuyita mu bukadde 10 obwo bw'onooba okoze ki bwe wavuddeyo n'ompola. So omukulu amanyiddwa nga Lwasa yavuddeyo n'essanyu ery'amaanyi ennyo n'agenda ku social media n'alyoka atandika okulangira omukyala amanyiddwa nga Diana Nabatanzi about the same thing, n'agamba bino bye byalema abayaayo okukola. Wabula Angela ono teyakomye okukakuka, still n'agamba Lwasa njagala ompeeyo obukadde 3 nsobole okuba nga ntandikawo boutique, era ono kigambibwamu nno awo ng'ewali ku kizimbe bakiyita bati awo ng'ewali saloon bagiyita Luku Good Saloon awo Makinde ano Kayas Collections awo olwo ekizimbe kiba kibazimba. Bagamba muno omukyalo amanyiddwa nga Angela yamaze dde okuba nga abuukingako edduuka eryakatawi ennyo, era ng'edduuka lino ligenda kubeera liteekebwamu amasa ag'enjawulo. Amasa gano bagenda kuba bateekako engoye ez'enjawulo, engoye ez'abasajja n'abakazi, yagala tagenda kusosola n'abaana abato, kubanga buli lw'ososola mu bintu ate oli ajja kujja nga yagala lugoye lwa bbaawo nga toluyina ng'olina za mukazi, olijja nga yagala lugoye za mukazi nga tozina olina z'abasajja, ajja nga yagala gulira mwana we kagoye kalungi, era ye agenda kukola wholesale all round, abeere ng'asuubula ate nga naye bwakola ki bw'atunda akamu akamu wagitwandise retail. So tumwagaliza bisinga omukyalo namanyiddwa nga Angela, era ng'edduuka batandise dde okuba nga balitereeza, wabula bavuddeyo ne bagamba muno era yagadde kukola dduuka nga Diana lye baamukolera, nga Diana Nabatanzi baamukolera. Haters, abantu mwena abasinikira ku bantu ebinnyo byammwe nga muwala n'abantu temuddamu basinikirako binnyo byammwe, mubeesonyire ddala. Angela wammanze nkuwagira kola ebintu ebyo obeere ng'ate ekintu kino okikwasaganya bulungi nnyo, abasigadde be bamanyi gwe tofaayo ku ki kibayogera. Okitegeddeyo nnyo, bayogere gwe siwe sirikire tokaayana, gwe kola bukozi ebyalema abayaayo okukola, aye tubeere nga tugenda maaso. Ye Diana Nabatanzi wenjogera akyalina omulimu gwe ku TV, akyazannya mu kali amaggwa, azannya mu bintu bingi nnyo. So tujja kuba nituwatuusako mu maaso, njagezaako nnyo mwana wenya lwakuba nange Diana si mwangu wakufuna, era bwe nnaaba mufunye nja kuba mukola ki, nja kuba mubaleetera ate tusobole okuba nga mumukola ki mumwete